Edala, nina abantu be nabadde nabwa nga banneetaaga nempita mukoddomi wange ne mukyala wange ne mbagamba mukwate eddwaliro mutwale nsamba mu ddwaliro lyonna lyayagala yakusasula yagala nti nebamukwata nebamuteeka mu mmotoka eyange bwe bamutadde mu mmotoka ne bagenda waliwo omukyala mukwano gw'omusawo amwagala nnyo nebamugamba tukutwale ne babala amalwaliro tukutwale ensambya nti nedda tukutwale emulago nti nedda tukutwale eri nti nedda tukutwale ewaniina nti ye muntwale ewaniina ne bavuga emmotoka mu ndeeba kwayaali bwe bamututte mu ddwaliro ne babeera eyo mba ndi ku resito nadde mu muzigiti mba ndi mu muzigiti ng'omukyala ankubira essimu ng'akaaba amaziga ngagamba simanyi onoobeerawo otya ne mugamba nze ndi musajja wa allah nja kubeerawo nagamba mukwano gwo afudde ne mugamba allah bwatyo bwagezi nabadde ndi mu muzigiti ku madirisa ne mugamba allah bwatyo bwagezi tuvaayo ne mugamba kakati ngenda kujjaawo nagamba naye bagambye abasirikale bazze wano ne bagamba bamutwale ku poliisi ekibuye bakwano be nemugamba kankubira ambyulensi bwe nakubidde ambyulensi omukazi nagamba nedda ambyulensi ejja kulwawo katumenye emitto sambe yagenze ng'atudde yakomeddewo mabega mugu emotoka eyo abadde agituulamu buli lunaku buli kiseera naye yakomeddewo mabega mu bbuutu neŋgamba omukazi nsamba akomeddewo mabega mu bbuutu ntiye ngenzijja ku poliisi abamutwala emulago samba abadde musajja wa mazima samba nkoledde samba ntukoledde samba ayagadde obusiraamu era abadde tava wa sheekh endirangwa era tulina polojekiti gyetuliko ey'okuzimba omuzigiti nsamba yasooka ogiteeka ku mawulire nagamba njagala kukwasaganya neseeka ndirangwa nemugaa twabadde naye emakka naye saamu eyanjulidde nagamba anti kati kanfuna obudde tukole ki bingi nnyo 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 sisobola bimalayo naye nga temuliimu mbeera yonna allah bwatyo bwe yageze ku bulamu bwa nsamba bwe butyo tubadde ffenna okumala emyaka gyonna ababeera mu makinge mutumanyi bulungi nnyo tulya ku mpaka lasiti emmere tulidde ku mpaka lasiti emyaka nga tubeera nze n'ensamba nsamba amuvuga nemuleeta wano ewakaawe emyaka gyonna tulidde ku hndmu emmere nsamba amuvuga nemukomyawo wano tulidde ku luwombo nsamba amuvuga nemukomyawo wano ekyemisana nekyeggulu nsamba okutuusa bwe yafuna twafuna restaurant eyaffe nagamba kojja tufunye eki era nsamba yeyafuna restaurant eyo n'olwekyo mbasaba ffenna abali wano abaami n'abakyala tusabire busabizi nsamba allah amusaasire byonna ebyamusobako assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.